obutakkaanya obwabaluseewo oluvannyuma lw'abamaseeka abamanyi mu ddiini okuvaayo ne batabukira famire ya Alhaji Nassar Ntege Ssebaggala olw'okumuluyisa. Bino nno byaguddewo oluvannyuma lwa lukiiko lwa bannamawulire olwatuuziddwa akulira abasiraamu Sheikh Siriman Ndirangwa Mufti Mufti eyavuddeyo yatuuka atuuziza n'omumyuka we amanyiddwa nga Sheikh Muhammad Kibati bwe bati bavuddeyo ne bavumirira ekikolwa ne banenya nnyo famire ya Ssebaggala Nassar Ntege olw'okutereka omulambo ewiiki bwe kibagamba nti mutuufu si kituufu. Bagamba nti newankubadde omugenzi yakola ensobi mu ddaame lye naye famire yandibadde egolola eddaame lino ne bakikyusaamu. Okusinziira ku Sheikh Ndirangwa agamba nti obusiraamu baddemu abantu bangi ab'amaanyi abagagga naye ne baziikibwa ng'etteeka ly'obusiraamu eriragira. Agamba nti wakiri bandisigadde bakuma olumbe lwabwe okumala wiiki nga bwe balinda abaana kubanga ono omwami eddaame yaliwandika beesingira ku tutumu lyayina n'obugagga bwe yalina. Yagamba nti byonna mu busiraamu tebyapulayinga. Yabanenyeza nnyo okwesigama ku kyatuukawo ku nnabbi nti nnabbi baamala ennaku ssatu nga tebannamuziika. Bo ne bagamba omusukulu ono n'abagamba nti nedda ssebo nnabbi tageraageranyizibwako yayina ensonga ze lwaki teyaziikibwa mu biseera ebyo. Agamba nti neyadde ensobi nnyo famire ya Ssebaggala gye yakoze bandibadde beebuuza ku basiraamu abamanyi kubamanyi mu busiraamu ne banyonnyola ensonga eyo ne bagirambulula. Era Sheikh Siriman Ndirangwa yamaliriza asaba famire yeekube mu kifuba ereme kutuusa Ssebaggala ku Sande nga tannaziikibwa bamuziike ng'obusiraamu bwe bulagira. Era agamba nti omusiraamu tayina omulambo gwe tegulina kuterekebwa awatali nsonga n'ungamu eri awo gye bawa kubanga bino byonna byonna biraga nti ono ye yali yasaba tayagala aziikibwe famire ye yonna ng'emaze kubanga ewera. Bagenda kigattagattaba ba famire nga famire ya batabani ba b'omugenzi bajja kugwa mu bbanga lya nnaku nga ttaano. Leero tuli mu nnaku lwakuna, tukyalina olw'okutaano olw'enkya, tulina olw'omukaaga ne Ssande lw'anaaziikibwa oba okitegeera. So bwe gutyo bwe guli famire ebadde ekyali ku nteekateeka zaayo okitegeera. Era bwe batyo ne basaba nti mutuufu kino kireme kubeera kyakulabirako eri abasiraamu wabula abasiraamu bonna basigale gye bali bamanye nti kino ekyakolebwa seya ekyokwewandiikira ekiramu ekisaba nti bamuterekawo wiiki namba kyali kikyamu nnyo. Nnyonnyo nga bw'okiwulira okusinziira ku Sheikh Ndirangwa Siriman ne mumyuka we Sheikh Muhammad Kibati baakivumiridde era tebakkaanyiza na kintu kino.